Oluvanyuma ate olwa European Union okuvayo na dala embassy eri mu ggwanga erya Uganda okulagira poliisi ya jeno yoweri tibwabura Museveni okutta abayizi be yali ekutte ennaku nga bbiri emabega oluvanyuma lw'okuba nti bali bamachinga nga boolekera embassy eno okubanga batwalayo petition yaabwe eragira ddala nti tebakkiriziganya na kyatibwabura kusima mafuta ate kyaddaaki poliisi si eganye okubata okudde waka ate mwatu babasindise ruzira ku PROJOURN media mbanyingide okubanga nkuwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nagamba video osoka nojilikinga ate mwatu nojiwuliriza mpaka lwegwako oluno commentinga endowooza yo bonkenke bwenyini mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo ntumira kubaana bali wali e Dubai kata Jordan Saudi Arabia bahu Rain Oman Abdabi mwebali kubanga te muina ejo jemutu sako engalo ensonga ziba za maulire ngate zikute wansine wagulu mugwanga eria Uganda ngati buhabura boyagamba nti abasecurity be waliwo amateka age koti gebatajja kudangamo kugoberera ya dekoti yali eyagala okwetongola ate kyaddaaki okusinzira ku ministry ya European Union na dala embassy eyegwanga eria Uganda okuvayo neisa ekiragiro nti ba student yabo abakwatidwa poliisi batebwe ate mwatu poliisi ebyo teyabiwuliriza omukyala Shamim Malende bwe yagenzeyo okubanga te afuna bail yabano ba student abali bekalakaasa okwekalakaasa okukkirizibwa ngate ne mabegako waliwo ba student abapangibwa okwekalakaasa ate bote kulina omugwe bakwata na yebana ate mwatu olwatandika okwekalakaasa nga bakulembeddwamu owa Nopo Musiri David ate mwatu bonna patrol z'abasalako bubi nnyo ate ne bayolebwa era mu mbeera eyo mu kubayola ate kooti nevayo naddala eya European Union mu ggwanga erya Uganda negamba okwekalakaasa kukkirizibwa buli omu ayina endowooza ye ekituufu kye babadde bakola era mu tubadde twagala abaana abo mubate buli omu adde ewuwe naye ate mwatu polisi negamba musaga fete tugenda kubata wabula neba sindika eruzira esobolo kubanga ate eno nyereza kunsonga zino ekintu kino bino Bobi wine byasibagamba amateeka mugwanga eria Uganda teri nomu ate agoberera kati bano boba twaliddwa ruzira naye nga ate waliwo abaliwo wiki ziwedde abali bapangiddwa okwekalakaasa tekuli nomu gwe bakwata era mu mbeera eyo yensonga esawa zino egenda maso mugwanga eria Uganda eranga ye update jenkuletede olunaku olwalero ku PROJOURN media nagamba likinga commentinga mwatwera o subscribinge kumukutu boliruvanyuma lwasawa mwatwe tukuterayo egulire.